bulungi akyekuumidde ku Hope Media olunaku olwaleero. Nate tukomyewo n'ebyafaayo by'abatutumufu baffe nga omututumufu ow'olwaleero ye Sudhir Ruparelia. Ono yazaalibwa nga 17 January omwaka 1956. Ono munnabizinesi, investor okuva e Buyindi. Era ye chairman wa Ruparelia Group of Companies. Akoze investments ez'enjawulo nga mu banking, insurance, education, broadcasting, real estate, floriculture, hotels ne resorts. Okusinziira ku Forbes mu mwaka 2019, Sudhir ye yali omuntu asinga obugagga mu ggwanga lya Uganda era ng'abalirirwamu akawumbi ka ddoola kalamba. Nga ennaku z'omwezi 2 October omwaka 2016, Bank enkulu eya Uganda yeddiza era n'etwala Crane Bank olw'ensonga nti yali terina capital na busobozi buddukanya bank eno. Sudhir yazaalibwa mu Kabatoro mu disitulikiti y'e Kasese era Gujarati jajjaawe yatuuka e Mombasa mu Kenya mu mwaka gwa 1897 okuva e Buyindi era n'atandikawo edduuka nga tannajja Uganda mu mwaka gwa 1903. Sudhir Ruparelia alina baganda be abawala babiri n'omulenzi omu. Ono yasomera ku Biography Primary School okuva mu P1 okutuuka mu P6. Yasomerako ku Jinja Main Street Primary School, Jinja Secondary School mu 1971. Yasomerako ku Kololo Senior Secondary School. Sudhir yagenda mu United Kingdom mwaka gwa 1972 ng'alina emyaka 16 oluvannyuma lw'eyali president mu biseera ebyo Idi Amin Dada okugoba abayindi bonna mu Uganda. Sudhir nate yakomawo mu mwaka gwa 1985. Yatandika okutunda beer ne spirits ez'e Kenya. Wabula mu mwaka gwa 1989 omwenge ogwo we gwawerebwa okukozesebwa, Sudhir yakitegeera nti tasobola kukola mwenge gugwe, naye ate nga yali afunye ba kasitoma abamuwagira n'asalawo okutandika Crane Forex Bureau era ye yasooka mu Uganda. Yenyigira mu bizinensi endala nga Crane Bank mu mwaka 1995. Oluvannyuma bizinensi ze zonna yaziteeka mu gurupu emu emanyiddwa nga Ruparelia Group of Companies. Mu mwaka gwa 2007, Sudhir Ruparelia yaweebwa ekitiibwa kya Doctor of Laws degree mu business aba Uganda Pentecostal University mu kumusiima olw'ettoffaali lyatadde ku nkulaakulana ya Uganda. Ono mufumbo n'omukyala Justina okuva omwaka 1977 era balina abaana basatu. Mu February wa 2022 yaweebwa ekitiibwa kya Council aba Republic of Nepal era kino kyakakasibwa President wa Nepal Bindir. Oyo yabadde omututumufu waffe ow'olunaku olwaleero. Subscribing, sharing, liking ate era okommentinga.